Amusibye mtya mugamba mtya no mikwano kansubire muli bulungi nange ndi bulungi erinnya eryange yenze abasiddiyo omusunsuzi omukutu guno kwembeera ekindeeta wano enkya n'eggulo ffe kugenda maaso na kubanga tuyiga olulimi oluzungu olutonotono olutandikirwako mu bufu obumu oba obulala mwebala okubeerangayo mwebala okutwagala mwebala okutulaga omukwano mwebala okuba nti n'omugoberera omukutu guno obutasa mukono abaagenda maaso n'okuba nti n'omusubscribinga ate mwe muli banjawulo nnyo mbasiima nnyo abaagenda maaso n'okuba nti munyigane mu kadde nga buli vidiyo gye nteekayo mugifuna ate muli ba bulijjo muli banjawulo nnyo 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 I really appreciate you lovely people mbasiima nnyo abantu abalungi so tubeera wano nga tuyiga olulimi oluzungu buli lunaku video nteekayo video buli lunaku ku mukutu guno so gwe luba lwe mulundi gwo ogusoose okuba nti nno gulaba omukutu guno mukwano wasubwa dda bingi bye wasubwa wabula tekiri kikeerezi tulina videos ezisukka 16 mu meka olunaku olwaleero Day 165. Olunaku olwaleero lunaku lwa 16 mu 5. Kitegeeza tulina videos 16 mu 5 ez'okuyiga olulimi oluzungu. So gwe olwaleero weebaye video yo gy'osoose okulaba kitegeeza wakasubwa videos 16 mu 4 bweddu ezirimu okuyiga olulimi oluzungu. Fwe tuba tuyiga olulimi oluzungu wano tetupapa. Era nsaba abantu abaagala ebyamangu temujja ku WhatsApp yange mulekera awo. Omuntu ajja ku WhatsApp n'akupapya mpalinki mpaki wakuboggolera bannange. Nedda temujja musigale eyo. Temujja musigale eyo. Omuntu ajja abuguutana please. Omuntu ajja ku WhatsApp wakatukako n'ompeereza hello wawaita wesawe munga sina kudamu n'okubira amasimu ag'okumukumu WhatsApp calls ez'okumukumu like seriously amukituseemu oze oyagala nkuweereza link n'olwokuba olaba sikuzeemu ku sport n'okubira n'onfiirako tubeera bize ffenna nga naye w'obeera bize wenkuweereza message Normally sawa bili satu nyanga tunajida mnange chechimu chechibira so mulekera okumuze gwo kujja kwa WhatsApp nemukozesa it's not good you people come and behave in a very obamwetia simanyi tsagala kozesa kigambo kigumu naye abantu abamu mujja like kale no kwa kakunjo mtu najja takubuziza akoze mpali nkibi kibichi Panae, tuwangane chiti wakali. So, tuwakafuna videos 16. Katina kubo ya gala videos, ezo zifuna. E namba yange ya WhatsApp ili yao kuscreen. Jangu WhatsApp, videos inunjazi kuwa kubo ilire. Ngatosa sude ya doro hata ano. Free of charge. Videos ezo. Nakuwa naziku ula muzirabe. Kaduwe muta ziraba, tewaba makulu. Kale, ngatuta nikale so niona kurale nunjagaro kutegeza. Nti, tuina mateka kuchane ino. Eteke lisoka liking a video. Eteke lio kubiri, bomalo kulikinga video, eteke lio kubiri subscribing. Bomali zo gena maso no kubanti o subscribing a mkwano guange. Gena maso no kubanti no. Bomalo kusubscribing a, gena maso no kubanti o sharing a video. Tobu kabulango. Buluobu kabulango, odleme so kubanti no to having a video zendara. Mubufu, ufana na kubwe mtokale. Kugenda ku lesoni yaffe y'olunaku lwaleero ng'ennaku ezigise tubadde tugenda nga maaso n'okuba nga tusoma ku how are you n'oli otya how are you nga tusoma ebintu ebirala bye tusobola okukozesa ebitali how are you bigambo ki eby'oluzungu ebirala bye tusobola okukozesa ebitali how are you ate n'ogenda maaso n'okumanya butya omuntu bw'ali jukira how are you obeera obuuza omuntu nti oli otya Kati biche ebirala bye tusobola ogenda maaso n'okuba nti nno tukozesa omuntu ne tumubuuza ali atya
Kabula atoyo gwetubu uziza. Ane tusigalanga. Tutegede wali. Na inga tete tukoseza kagambo how are you. Naona kuralero. Njagala tugene maso lukua ntino tuwa kechilala. Chetugene maso lukua ngatisoma. Na gamba fiwano tetusoma paku paku. Bugu bugu simu lido. Eh? Esanja delijisa. Sikuwe bagamba. Engeje shiri nti bugu bugu simu lido. Wano tetubu gutana. Tusoma shiro. Wabula mbwa siro wafe tuwera shua. Ndiyo rinacho joku yiga. Kadigo ya gale vyo papagenda kuwada kuwa. Waduli mchifo chichamu. Yuka kato mchachachnya mchanya na yogira mchanya na yogira. Yende wabata yogira. So wano tuwa ogira na henga tu inama kuru getufu na uka. Kali, onako rarero. Onako rarero. Yagala tusome kandu kano, oba tudemu tukalabeko na imu ungeri yengazi. Statement yeyo, bobo jirabo sora jiso muruzi, sora jiso mootia. Nkwada yo sekenza asatu, abiri mutano, abiri, kumi na tano, kumi, tano, zero. Wajiba seke zezo za mkuwa dengo limele duo kubango soma statement yeno chanaku. Wabula techiri chikele ze uchaso vole la dala okugeza ako. So statement yeno egamantino what is it? Statement yeno egamanti what is it? Statement yeyo obasete seye sovolo kubange yogerebwa obange kubuzi wa singa. Tugeze kati tugeze ngomuntu ajenga duka na ingire nyumba da ile vu umbuza what is it kiba kitegeza chichi oba wade teli mu bigambo bingi wabuleresa woro kugenda okubuza chichi ekiriwo wabula che ekiriwo si mu mbera. Orumwezi kaka mneda, what is it? Chichi, chiche chivo, chiche chigenda maso. Chiche chigenda maso. Eno yenjine sora no kwange tekeza buzibu chi. Buzibu chi. Statement yenu, statement mbuzi ya bibuzo bingi. Obedo ya gala kumanya. Chichi dala. Chiche chidi wo. Chiche chichiri mkugenda mumaso. Hmm? It's like chiche chidi, echiba de wo, obe chidi mkubeira wo. Kwa sisi wala veda ni mkua nuko. Oinzo kumuna manga. Ali munaku nyingi ainzo kubanga akaba crying ainzo bera munaku sad when your friend is sad ngomulaba ali awali mumbera tetegerekeka ali awakankana ali mumbera jota tegira. Then we saw mbuza, what is it? What is it? Umaro mbuza chusura no gata konti. What is going on? What is going on? Era, what is going on chechimune chino? Chechi gena maso. Chechi gena maso. Chechi gena maso. What is it? Buzibu chi. Chechi luo. Muli mbu statements wetu ina okuberanga. Butuli kumpi. Ne?
nga buno bu statement buli kumpi naffe. Omuntu tuberenga dala tetumanyi Luzungu ekyo kyo kiri okay era kimanyiddwa ne tuberawo nga tusobola na kubuuza muntu wo buzibu ki bwalina nga tusobola kubuuza muntu mbeera gyalimu by the way kana akantu still nagambye nti mu bugazi bwako wegendereze n'enjogera gy'okwogeramu enjatula osobola okukakozesa omuntu ate naalabanga gw'oba ayagala okuleetawo embeera ey'okukalamuka kati nga mwabali mbiyumba mwabali mbiyumba madamu ayinza okukuyita oba ayina kyagala omukolere kati bw'omuddamu kino ekintu naye ng'okiddamu n'eddowooza erisituse and all that oyinza okulaga ate nga gwe ayagala wano baddekaawo n'oddamu maama wo n'agamba oyagala kunkuba kati statement eno ogibuuza ino polite we bw'obanga oyogera nga toli mu kuwandiika osobola what is it batete bwajja naguna what is it automatically niwo bagwe mu muntu obanga ali mu mugama mu busungu kiki in fact obanga ategeza kiki nawe obanga mugamba ongamba ki obategeera statement ye mwenu wabule njogera joyogere ekyusa obubaka bwowa by the way mu Luzungu tuyina nnyo statements bwezi tyo nyingi nga njogera kyokyogeramu ekyusa obubaka you have to be cautious you have to be very keen ng'oyogera ebintu ebimu olina okuba omwegendereza ennyo olina okuba n'erevo y'obwegendereza ey'enjawulo mbufu ofaananako bwe butyo bw'obanga oyogera ebintu ebimu lukiya ngenda kumaliriza totabukira wano ama olaba okitegeera ekintu ekyo lukiya ani wana akanula eriisa agamba wazze kufiira wano so ndoza mutegeera ebintu ebifaananako bwe bityo mikwano nti ebimu we tuba tumaze ate okubiyiga muyige n'enjogera yaabyo osobola ssebo okugenda okwogera ekintu ewantu ng'ekintu kyogera kituufu era ne wookyogeredde watuufu naye enjatula gy'okyatudde ate neeraga nti otegeezezza kirala mulimu ebigambo kyoyogera ng'oli mukakkamu omuntu n'amanya nti tolina buzibu nga statement yo nga yonzi kaka munojogera ngoli mukaka munga kiri oke wabula bwogeza n'oyogeze bogo n'owogola na biki obeera ojja kulaba obuzibu tukyetaaga okukolera gye tukolera wadde nti Oluzungu lukyatuzoganya wadde lutuzoganye naye ng'ate tukyaliwo we tukolera yalla ndoza mukategedda kale yaba sidi omusunsuzidde erinnya eryange era gwe mukutu ketuli likinga video eno bw'oba oyagala video z'okusoma ziri videos 15 zezaakafuluma enamba yange eyo gyolaba ku screen namba ya WhatsApp mpeerezaako message nja kuwa link ya video eyo kubwereere tojja kusasula mbagambye yenze yaba sidi omusuzi mubeere bulungi kati mukyayagala ki mwerabalikinga video gwe.